Kakati omwana w'omwana wange ow'ennyonyi abuuzizza ekibuuzo nti waliwo omuzimu gwe bayita Nakyeyitize? Mwana wange gyeguli. Kakati mwana wange edda nazzikuno mu makubo ag'omu byalo twasangangamu akafo akabuguma. Aye akafo ako akabuguma ab'edda baagereesanga nti walumbe abaayitaayita, era bwe wakatuukangamu n'owulira nga wabuguma ng'ogamba nti walumbe genda. Kakati mwana wange awo emizimu gyambasawo, era gye emizimu gye bayita Nakyeyitize, kubanga kati omuzimu ogwo bwe gukwambala otandika okulogootana, n'ologootana ne bagamba oba omwana abadde ki? Kakati ekiva mu kulogootana n'otandika okutonda endwadde, ate endwadde ezo abo wammwe bwe baba nga bamanyi okutambulako nga bagenda ku muganga, bwe baatuukanga ku muganga nga omuganga bwe yakujjanjabanga n'agamba nti twagala okwawula lwali ku ddogo, empewo z'ekika we ziri naye omwana alabika yayambalwa amaanyi amalala. Kakati munnange baatuukanga ne bakuteeka mu kweyoteza, ne weeyoteza oluvannyuma ne bakukuba ekyogo, kubanga edda ebibuga nga tebinnaba kusaasaanira nsi, bwe watambulanga mu bukubo obwo obufunda oba mu byalo ng'osangamu ekifo ekibuguma. Ate nno si ekyo kyokka, si ekyo kyokka, bakugaana okusaalimira mu kiggya ekitali kyammwe. Bino bye mutambulatambula ne mutambula mu nsuku z'abantu n'ogenda n'omala gabuuka malaalo, era awo omuzimu gukwambala. Omuzimu gukwambala n'ofuna engeri y'ekirwadde nga kiringa kigalanga. Oba katugambe nga bwe munaagenda okuziika, mugenda okuziikirako mukwano gwammwe, n'otuuka ku malaalo n'olinnya kuli ne weesimbaalika ng'oli ku kiggya, si mmwe mwagala awayonjo, n'olinnya ku ddaalo olw'okuba semintinge, era awo osobola okuggyawo olumbe. Ne bakujjanjaba olumbe naye nga bwe bakwasa, bakwasa olumbe nga lulinga ddogo, nga gulinga muzimu ate si muzimu, nga liringa ddogo era n'owerennemba nalwo. Ekirala eriyo abantu ababeera mu mayumba n'awulira eddoboozi nga limuyita n'ayitaba, era awo oyambalirwawo omuzimu gunakyeyitize. Mulimu ababeera mu mayumba n'awulira ebweru nga bali amuyita, n'awulira eddoboozi nga lya muntu ddala ng'amuyita n'ayitaba, agenda okuggula oluggi nga talina ky'alaba. Okitegedde? Temubawulira abo? Kaakati era giba mizimu nga giyitaayita era tomala gaanukula. Kale nno mulina okwegendereza ebintu eby'enjawulo. Era omuntu aliko omuzimu nga gwamutomera butomezi mu kkubo ayawuka, genda okuguyita tegwogera, genda okuguyita gukubaganya mimwa, ogenda okuguyita nga tegutegeerekeka. Era bw'oba nga omuzzukulu nga yatambudde ng'empewo zimuluma, era emizimu egyo gye basooka okugobawo ne zidda ku bbali ne balyoka bakuwuula lubaale. Basooka kukuwa byogo, ebyogo n'onaaba eddagala, n'onaaba eddagala, n'onaaba eddagala okutuuka lubaale oli yennyini owammwe ow'ekika Nansangwa lwe yeeyoleka, ne yeeyoleka naye nga jjajja w'abaana ono gy'olaze nga y'akoze omulimu ogwo, okitegedde? Kale n'emizimu ginnakyeyitize gyekiri, gyambala abantu mu makubo, gyambala abantu nga beebase ekiro, era kyebava bakugaana okwebaka nga weegalise kubanga oyinza okutomerwa. Era olaba omwana omuto, omwana omuwere Bakugaana omugalika, asobola okwambala omuzimu ogutali gugwe. Mwana bw'omugalika asobola okutondera awo olumbe, n'atandika okugwanga ebigo, n'atandika okulambaala, ne mumutwala mu bazungu, ne bakabatema nti omwana alinnyiddwako omusujja gw'omu bwongo. Naye nga neebasa yammwe y'omwana nga nkyamu, okitegedde? Kale nno emizimu ginnakyeyisize gyegiri gyamalira ddala abantu, naye mulina okwegendereza. Weewaawo jjajja w'omuzzukulu Mulangira Jjuuko ye nze. Weewaawo abakuume Liisoddene, Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe. Weewaawo.